Ofisi ya chalo chinawe sangwa mugombla ensanji mchengila town council. Tubide no mwano mwala kakai shaloni wemi yako mkaga. Ngono chigambi wanti ya famo bitundu byembale. Kakai shaloni tumusanze kwa ofisi ya chalo chino. Wabula angatasubula kwa nukula bulungi bitwale tumubuza. Agamante asumila kusumilo ya St. Francis elisangi byembale. Mchibina cha top class. Eh? Kupila mbali. St. Francis ono yalondibwa mutuzo omu ku kyalo kino nga yamusanga kumpi ne lufula yekyengera ewamanyiddwa nga ku mukaaga olukwe kumukwasa erosi yekyalo nalu Evelyn nga ewabakyala ku ofiisi eno aliko byatubuulidde nga amanya agabayika kaya shero nga ayina emyaka mukaaga katika bamulonze kyengera mu lufula kati nga agamba yali asomera ku St. Francis kati oba awulidde St. Francis doza ne balowooza nti kinaawa tulina St. Francis ne bamuleeta no erosi agamba nti bwe babuuza omwana ono mukubaddamu yabategeeza nga bwe yali abeere wa ssengaawe kyokka nga amutulugunya ebitagambika ekyamuwaliriza okuddukayo yabuze taliko babe yadde ng'agamba babadde bamukuba nnyo ssengaawe nga ye bw'atugamba nga gy'abeera naye kati ssaawa zino tayina muliko tayina buyambi aba ayina obuyambi bwenna nawe ekivunaanyisibwako bulijjo bumuyambeko ekifaananyi ekyo wammanga nga bwekirabye wano naluwo waakoledde abalina akakwate oba bamanyi bazadde b'omwana ono okugenda ku ofiisi y'ekyalo mu kinaawa kule nakawuka bano n'omwana waabwe Evelyn alaze n'obunyamivu olw'obutabankomaka obukyasa ensangi zino obutuuse n'okuddusa abaana waka n'asaba abafumbo okutuula nga bateese ngamba abazadde abalabirira abaana mubeere n'omutima omukkakkamu omulungi eri abaana bammwe tomanya kyalibeera mu maaso ye ssentebe w'ekyalo kino Luta Edward agamba nti ofiisi bwe yafuna omwana ono yategeezaako poliisi ye Kabojja wabula nti LC terina kyamaanyi kyeyinza kuyamba ku mwana ono n'asaba bannyiniyo okumunona abaana nga bano obulazibwa buteekeddwa kuba bwa poliisi era okubiriza abazadde abazaala omwana ono mufube nnyo okulaba nga bulunda omwana ngaomwana mubali mubulunzi kuba tumukwasa poliisi bwatyo ananyiza mu poliisi olw'obugayaavu bwe yayolesa ku mwana ono nti kuba singa afuna obuzibu ng'ali mu mikono gya LC bwe balina okuvunaanyizibwa singa afuna obuzibu era bwekati ezo tuwejalina kunti obuzibu tulogera mwana ayinza okulwala embeera yonna tomanyi omwana okumukala mu ddwaliro olumu mukama anatyoga si yakireka ategeezezza nti obudde bwe buziba omwana ono amutwale wakaawe n'asula eyo olwe bukya n'ajja naye ku ofiisi arajanido yenna alina akakwate ku kakai shaloni ajja atwale omwana we nkoowoola bakadde b'omwana ono yonna gyemu ngera bwe mumulaba oba ssenga ku yatulugunya omwana ono ng'omukuba embooko n'akuvaako jyangu mu kinaawa kiyamanyikampirawo omwana wo gy'ali ali mu mbeera nnungi osobole okumuzza mu bakadde be omwana ono agamba nti yaleetebwa mu budde bw'ekiro kyokka tannyonnyola bulungi ani yamuggya embaale newankubadde kitaawe ne nnyina kebabeere baganda be tayina gw'amanyiiko linnya n'omu wabula agamba nti babeera mbaale Kiyingi Moses Deuta TV amasukkulumu.